Ng'okyalina maama wo, njagala weekube mu mutima. Oba obadde omaze wiiki nga tomulabako, tomuwuliza, oba obadde omukubiranga bukubizi kasimu, gyemuli gyemuli, naye nga maama we akyaliwo, fuba nnyo nnyo okulaba ti kumpi buli mwezi oba buli wiiki ogende wa maama wo n'omulabako. Geno gavumenti gy'okolera oba gy'oweererezaamu teyawa Rita Nabukenya kulaga njawulo ye nga maama, era akasimu ako ye takyayinza kukarisiivinga kuva mu baana be. Geno maama wa Frank Ssenteza akasimu ako akamiisinga we yali atuukidde okubeera ow'enjawulo ng'omwana we akuze. B'okolera Generaali baamutwala. Geno ne maama wa Eddie Mutwe oyagala afuuke bw'atyo? Geno naye atuuke okumiisinga akasimu akava mu mwana we oba eri omwana we? Geno musirise nnyo. Generaali mutidde nnyo. Geno mmanyi nti ebigenda mu maaso mu ggwanga naawe ebikuluma kubanga ak'obuntu okalina. Naye Geno njagala odde mu nsondayo weebuuze bw'ataabenze anaabeera ani? Generaali ddala bw'oba tosobola kuggyawo kizibu kino ekigenda mu maaso mu ggwanga Geno, bw'oba olowooza nze Itongwa nze nnaasobola? Ki kye ntegeeza? Nti wakati mu kutiiririra ku lw'obulamu bwo Geno, weeteeke mu bigere bya bw'ataabenze anaabaani? Nze bwe nnaatya anaata atya era bwe seetabe mu kuggyawo kizibu kino ani agenda okukiggyawo? Olaba nze nkitya, nze nze nne yakisooka ne kuranka bweti. Naye ate olwo Bannayuganda Geno bigenda mu maaso mu ggwanga mubiraba, naye mutiiriridde nnyo ensi yammwe, ate nga mmanyi nti nammwe bibaluma. Geno kiwamba bantu n'afuuka kiwamba bantu. Ggwe olowooza nti abaana abo be bawamba alien nabo baava mu mbuto z'abakyala bano b'oyogerako? Tewaliiyo kya muwendo omukyala ky'ayinza okubeera nakyo Geno okusinga okukuza abaana bo oba okubalaba nti gyebali bali bulungi, ne bw'abawulizaako buwuliza nga tebamukubidde ssimu, naye n'amanya nti eyafumbirwa akyatereddeyo mu bufumbo, eyakola ka restaurant kakyatambula bulungi. Geno ekyo kye kifuula omukyala ow'enjawulo. Geno abakyala tubalabyeko abalina ssente, naye olw'okuba nga baabulwa ezzadde, wallayi nga tekibafuula banjawulo. Ekifuula omukyala ow'enjawulo okubeera maama nakwenyumiriza mu bwamaama. Naye Geno bamaama baffe bafuuka kitagenda, bazaalira ttaka era lye bayonseza. Emiranga giri mu mpya z'abantu genero olwa gavumenti eno. Waliwo be batta dayirekiti, naye waliwo be battira mu ddwaliro Geno, kubanga naawe okimanyi nti ssente zibbibwa. Minisita omulamba ow'ebyenguudo ekinanka ne kibeera awo okumala ebbanga paka lwe mwagambye nti kyatutte omwana w'omugagga, naye nga naawe tolina na maanyi gakijjawo. Ddala oba okyali minisita nti kampani ebanja naye nga tebagisasula, baani abo ababba ssente z'eggwanga? Enguudo kwe tutambulira ne kafuuka akattireza, entaana ne zigenda miranga ne gibuna empya z'abantu. Ogatteko be basse direct, regime eno besse direct, beewambye, beekoze biki? Geno mu Uganda temukyali maama yenyumiriza mu kubeera maama. Geno abakyala abo tebaabeeranga baddu ba ssente, nsoose bbirabira ku mulembe gwammwe. Geno mwagamba nti mwajja abakyala emmanju, naye mutunuulire ku baabawalabu abakyali emmanju n'abammwe abali emiryango. Omukyala yakuzanga baana, omukyala yasenanga mazzi, okuteekateeka abaana n'okuteekerateekera bba, naye abaana Olwaleero bazadde baabwe bakomawo beebase ate ne bakeera nnyo mu bunyonyi ng'era bakyebase. Bamaama tebakyenyumiriza na mu kubeera bamaama. Mwabajja emmanju, mwabaleeta miryango kwokya kasooli, ate ne mumala ne bubawambira sigiri zaabwe. N'abamu ennaku zino bakuba amabulooka okusavaivinga, n'osanga omukyala ng'asindika oluggi lwa takisi. Civilization mu bakyala bwe mwagikoppa temwagikopperamu pakeji zaamu. Abakyala mwabajja emmanju, mwabaleeta miryango kwetunda. Kyova olaba tewakyali maama yenyumiriza mu kubeera maama, kubanga bakeera mu nkoko ng'obunyonyi ate ne bayingira ekiro ng'ensowera. Kino bakyala ki b'oyogerako? Bamaama be tulina okukubira amasimu, bamaama ki b'oyogerako? Ddala mu Uganda wakyaliwo maama eyenyumiriza mu kubeera maama? Gino bw'oba oyagala bamaama, tandikira ku maama wa Edi Mutwe okuyamba. Yaddemu afuna akasimu ako okuva mu baana we, mu mwana we. Maama wa Gaddafi, maama wa Kireewo, maama wa Machete, maama wani, Olivia Lutaaya. Mwatta emyaka gy'ena egy'okubeera maama, oba bwokolera batta emyaka gy'ena egy'okubeera maama. General kwaweerereza mu gavumenti eno gwaliwo okwogera ku bamaama nga n'omukyalo wuwo ow'omu nju Genero baali bamuleese okubeera nnamwandu oluvannyuma lw'okumusubya essanyu ly'okubeera maama. N'obwannamwandu baali baagala bumutikkira ku olwo lwe bamuggyako ekitiibwa ky'obwamaama ne bamwambaza ekyobwa kitagenda. Kyenjogerako okimanyiiko, kirinako idea, era nkakasa Geno kikuluma ne bw'okirowoozaako owulira obulumi bungi nnyo. Naye era Geno naawe tolina nnyo njawulo na muntu agenda ku musawo muganda afune ssente naye ng'awonzeeyo mwana we gwe bakuwa butya owa minisita mu gavumenti eyatta oyo omwana we. Kyoga tobamanyi, naawe wennyini yayagala okukutta tobamanyi. Kyali baddokke obasemberere kubanga ayagala obuyinza abujja mu buyinza. Gw'ogenda obuba obujjayo ddi? Oba bannayuganda ogenda bo bajjirayo ddi? Kuba obusemberedde. Gino mukyala wo akasimu ako takyakafuna. Batta Brenda awummula emirembe mwannyinaze. Mukyala wo akasimu ako generaali takyakafuna. Ekimufuula ow'omuwendo kwe kubeera maama, naye baamusala ekyenda abantu abo. Genero gwe mukama osobola okumuwa ensonga lwaki yakusimattula akabenje ako. Genero bameka be balumbye ne batasimattuka? Genero gwe akyasoose osimattuka amasasi, va ku bana abafere be bawalakata. Simanya nga mukadde wa kkanisa bbulabbula, gwe akyasoose okusimattuka amasasi. Geno ne mukama tewamuwa nsonga lwaki yagakusimattula, so nga ate ye ggwe Daniyeri ow'omulembe guno. Oba tokimanyi, yamusuula mu mpologoma tezaamulya. Mukama amukozesa muweera bujulizi nti ono yali tannatuuka kugenda, yalina emirimu egy'okunkolera. Gwe tokimanyi nti olina omulimu gw'okukolera Katonda? Ebyo byoyogera biteekebwe into consideration. Maama w'eggwanga abeere maama w'eggwanga era yenyumirize ne mu kuzaala, naye be balima n'emmimbi za ssente kati ne balimira n'emmere abamu. Bwamaama b'eggwanga kya muwendo, be balima emmimbi za ssente. Mukama yakulekawo, yakulekawo n'ensonga. Gwe Katumba Wamala afande, olina obuyite bw'otamanyi, olina koolo afande Katumba gy'otamanyi. Abalala babakubye ne babatta ne baba nabiwuka, gwe gakukwata ne gatwala omwana ne gatwala oba omukuumi oba driver. Naye gwe wooli olina okuweera mukama obujulizi ng'okola ebyo n'ensonga lwaki yakulekawo. Oli mulimi nti yakulekawo otubaliza emmere, oli muvubi nti yatutulekawo otuvubira enva, oli muzaalisa. Nti yakulekawo ekyalo tekyalina musawo muzaalisa. Oli mulwanyi era walekebwawo olwana. Afande Katumba Wamala, oli mulwanyi. Afande Katumba Wamala, ekibuuzo njagala kikubeere mu mutwe, bw'ate abeera enze anaabeera ani? Gwe Katumba bw'obitya, nze itongwa nsala ntya? Motivate me. Sigambye nti ojja kugenda okyetimba, ojja kugenda okyetimba, naye Afande Katumba Wamala, n'ekigambo bugambo ti enough is enough, abantu b'eggwanga ne babalinnya ku mutwe mu ngeri etalina mpisa. Oli najjayo n'obwami bwafukire musajja munne mu kamwa ne bibeesisiwaza, naye ne mugamba, maama nkyayagala okussa nga Katonda yakulekawo gwe gwataalekawo mukimi w'amazzi ku kyalo oba musimi wa ttanka. Oli mulwanyi nga yeggwa omu ku balina okulwanyisa ebizibu bino. Obuyinza nkugambye babujja mu buyinza. Saali kunenyeza okukkiriza obwa minisita, naye ate ffe tulabanga ensonga lwaki waali bukkiriza si gy'oliko. Gweolinga eyafuna ekiwummulo, eringa eyafuna akatta okuwummula n'okulaga obulazi abasajja nti bannaye sikyali wa bulabe gye muli nebiri nabyerabira. Gwolowooza tebakimanyi nti okyajjukira omwana bamwerabira batyo nga ndege? Eriyo omuzadde ayinza okufiirwa omwana we mu nfa omwana wa Jeno Katumba Amala gye yafaamu, ng'ate wooli nga n'amasasi wagasimattuka n'omwerabira? Golowooza tebakimanyi nti tokyerabiranga? Ofuba kubalaga nti oli okay, wakyerabira, naye nabo bakimanyi nti tokyerabiranga Jeno, era bakimanyi guli kutemba lumu. Kozesa kozesaako ku bwangu, linda kiggweyo omukira afumita. Afande Katumba Amala, Mukama muwe ensonga lwaki yakulekawo, naye n'eddoboozi mu bufunze, we are not governed but we are in torture chambers, the Ugandans at large. Gwate bajje n'abalala bwe baba basobola okulaba ebyo ne batya n'okubyogerako. Oli ne yeeyita omwogezi wa poliisi, najja ng'ayogera akankana, mukama wange munanga ndi yabyogeddeko, mukama wange yabyogeddeko, nze siyinza kubyogera. Yabyogeddeko ate yabisesemye, yabyogeddeko okwe bayita okwogera mu bufunze. Ne poliisi etulugunya abantu teyajja to keep law and order. Mukama wange yabyogeddeko nti bannange mukama wange yabyogeddeko, nze siyinza kwogerako kintu kyonna, mukama wange kyamaze okwogerako. Yenna yenna ng'alinga alimu musisi. Kati mu bufunze temukyatambulira ku mateeka, wabula mutambulira ku orders. You are no longer serving the laws but you are only serving the orders. N'emiggo kati n'abapoliisi nalabye babatandise obbakuba. Tuli nseenene mu seppica emu tusiikirwa, naye nga generaali omulamba naffe twasanyuka, twayimbirira lwankayo ggwe Katumba Wamala. Abo Aji Makolo Kavuma bayimbirira lwankayo Katumba Wamala neya Nalweiso neyakasiri eggwanga ti naye katundu kyako akavamu bajjeno bokka baani ng'ewaffe tukoma ku bwakkano ne balinnyisa linnyisaamu awo. Twayimbirira lwankayo, naye lwankayo tetugasizza. Kyokka ate mu butakutugasa, at least yaligasizza ggwe, naawe negaana okukugasa. Kyalibadde okeffe notatunoonyeza bwenkanya mu nfa ya Riita, notatunoonyeza bwenkanya mu nfa ya Daani, notatunoonyeza bwenkanya mu nfa ya Yasiini. Wakiri nonoonya obwenkanya ggwe obw'okufa kw'omwana wo. Oba maama wa Riita akaaba, muwejjera akaabe, oba owa Yasiini akaaba, muwejjera akaabe, oba wa Sejjirinya akaaba, muwejjera akaabe, oba owa Frank akaaba, muwejjera akaabe, naye n'owuwa akaabe mukyala Kaatu gwe walayirira mu bulungi ne mu bubi, gwe walayirira to be the protector of the family. We yali akulaba n'emmundu n'akakasiza ddala nti ddala kituufu ojja kubeera protector, naye omumya obwenkanya ne mukyala wo Franka ne bwatabufuna, Rita ne bwatabufuna, Yasin ne bwatabufuna, naye ne Brenda aleme kubufuna nga kitaawe generaali mulamba. Ate ayingirira ku mulembe guno era ataafuna mayinja gali digito, eyafuna ku gali agaali analoga amakolerere, naye aleme okufuna obwenkanya. Afande Katumba, nze simanyi na kintembye kuwuliziganyako naawe, naye ndabika ndi mutume oba ndi malayika okukujjukiza Mukama yakulekawo lwa nsonga. Naawe muwe ensonga lwaki wasigalawo. Era nti okukulekawo teyakola loosi. Naye omuntu n'akinagguka juniyawo n'akinagguka kabe siniyawo nga yakinagguka bw'otyo, kubanga ebiseera ebisinga batugamba amateeka gaba mateeka. Oda ya jeshi ni oda, oda ya mukubwa ni oda, teddibwamu, but amateeka gafugwako obuntu. Yensonga olwekyo ekitiibwa omulamuzi asobola okukulaba nti kituufu ettooke walibye naye yabadde enjala, naga tumusondere busondezi. Amateeka gatambula n'ak'obuntu, ak'obuntu k'obuntu ekukakasa bino ebigenda mu maaso bituufu oba ggwe tebikuluma. Bwe biba bikuluma okozeewo ki? Otunuulidde bitunuulire. Bw'ataama eggwa n'abaani? Afande Katumba, Afande Katumba, omuntu naddanga ku baganda bo ne yeesoomolezaako ebisooto. Abasajja bakambwe, olaba baali bakikoze mwana wange, naye ate nze abasajja bakambwe. Era bajja kukikukola kubanga ne muwalawo tolina kye wali obakoze kukimukola, just baali bakugjawo. Gwayinza okubalemesa bw'oba tewavaawo, gwayinza okubalemesa. Lwaki wasigalawo olowooza? Lwaki wasigalawo? Fande Katumba wamala, Jeno Katumba wamala, wa Mukama ensonga lwaki teyakutwala ku olwo awafiiridde abangi, kubanga awo tewali yali asimattuseewo. Bonna be batunuzaako mu puligaatooli eyo tebagisimattuse. Gwe lwaki wasigalawo? Wa Mukama ensonga lwaki wasigalawo. Jeno, Jeno, saagala okwesiima kw'abakyala oba ekyomuwendo ky'abakyala n'ekitiibwa kyabwe okyogereko bwogezi, naye kibeewo mu kifaananyi ng'era omuntu asobola okukirengera. Lwaki owa omuwala bw'akyali emmanju avuga ng'owuwaayo kyakasooli gwe waleeta emiryango? Abakyala bakwini balina kukolererwa. Kyova olaba abaana abakulira mu mirembe egy'edda baana ba mpisa, ffe ne mututenda empisa embi. Ffe abakulira ku kyalo nga tugoma muba Abesigye bazanyanga politics ali mature. Besigye wa mulembe gwo, ffe tuli ba mulembe gwo. Then wenenye kuweesa bubi natukuza bubi. Ffe tetukuliddeeko guidance y'abakyala. Bamaama baffe ensi yali yabagabanagabana dda. Abalinamu n'akasente bakuleetera mukozi, naye nga n'omukozi gwe baleesa kukuza ate naye mwana munno, kubanga maama we yatya omukulu nga bazaawe ayinza omumwebagajja. Kitammwe bakuleetedde mwana munno akkuze, ne tukula nga tetulina mpisa. Oyo essaawa eno agamba Babesigye bazanyanga mature politics, at least bampuga bamulembe gwo. Lwaki ab'omulembe gwo bo tebazanya mature politics? Wabajjako omukisa gw'okukula ne bazadde baabwe, abakyala ababeeranga emmanja okukuza abaana n'okubayigiriza ensi n'okubateekerateekera ensi. Ennaku zino mbu mwateekawo bisaakaate, mbu kya wiikisi 2. Mu wiikisi 2 nina okuyigiramu okuwaata, okufukaamirira omwami n'empisa eziri ntambuza yonna mu bufumbo gyendaga. Ngenda zisoma mu wiikisi 2 ne bampeerako ne certificate mu njiza okuwaata, njiza okusiga, njiza okufukaamirira omusajja, njiza okwala obulimbo. Ebyo bye bikola obufumbo, ekisaakaate. Ezo zonna pulojekiti ze ziziŋŋamya Buganda entuufu. Mumubakulize mu bisulo, mu bisulo abasomesa basomesezaayo kuwandiika na nzungu, ne tebasomesezaayo mpisa, tebasomesezaayo kulima. Okulima kw'essomero bibeera na bibonerezo, oluusi tebakwagazisa kulima. Wazza omusango, genda mu nnimiro, kibonerezo n'okula nga wakyawa n'okulima. Tebasomesezaayo kubuuza bantu nga bafukamidde. Tebasomesezaayo nti omwami tebamuboggolera. Era nno yewasinzidde n'ebisiyaga ebingi, abamu mubateeka na mu zisingo sukuulu. Abo be baana be mugaba be mukuzizza ab'omulembe guno, mubakulizza mu bisaakaate. Omwana emyezi weeks bbiri ezo zasomedde ekisaakaate ze zigenda okumutambuza obulamu bwe bwonna. Nedda, ekisaakaate maama Nnaabagereka kirina kubeera mu buli maka g'omukyala Omuganda. Kikyo na kyakusasulira. Nze ow'e Butambala eyalonderedde obumwanyi oba nze atunda kunkumula mu owino sijja sobola access, naye teweerabira nti nange abaana mbalina ne sikyasobola kubeekuliza oba kubeera nabo. Olwo nze mba abagagga mmwe mujje musome empisa. Kisaakaate kirina okubeera mu buli maka ag'omukyalo Omuganda. Nandazze nze ensonga yange yabadde Jeno Katumba Wamala wa Mukama ensonga lwaki yakulekawo Seitongwa. Mbalamusizza bassebo ne bannyabo, assalamu alaikum warahmatullah. Abantu abasinga obungi bampita Amazing, Mr Amazing, naye ng'erinnya erizaaliranwa nze Nsubuga era neddira Mamba, ndi muzzukulu wa Gabunga. Nina obubaka okuva mu National Unity Platform Diaspora. NUP Diaspora ekutegekedde NUP Diaspora Convention Tabamiruka. Omulamwa omukulu ogwa Tabamiruka ono baguyise "Be the Change You Desire", beera enkyukakyuka gwe naawe gye bwegwanyisa. Tukuyita obeerewo. Okwewandiisa $3 e Boston Marriott Hotel okuva nga 7 paka nga 10 Agusto omwaka guno. Be the change you desire, beera enkyukakyuka gwe naawe gye weegwanyiza. Protest vote UG 2026. People power, our power, our power, people power. NUP Diaspora Convention Boston 2025, tusisinkaneyo. Orlando Events Talents Limited batusako nakonkola dance mu ntabuli. Kunkuna omwana muwala yefuga tamuwulira. Kigenda kuba live Toronto, Canada, ku 30 Gordon MacKay Road. Eno second edition ya Emperor Orlando Experience, Mei nga 17 2025, nga tatambudde yekka, alina Geno Omega D. Okinga $70, VIP $100. Watutasedde emiryango saa 12 nga gyaguddwawo dda. Osobola okuweereza e-transfer ku emperorlando@gmail.com. Okola booking zonna kuba 647 570 10 10. Awo nga tukuwa table ewiyo. Tugenda kuba ku lukoba, ku lukoba live band ne True North Reggae Band. Tosoma ba DJ abakabi, DJ Selector Tim Z, DJ Mandre, DJ Evos n'abalala bangi. Abantu b'e Scarborough, downtown, Richmond Hill, Mississauga, Durham, Shepherd, Finch, GTA, Toronto, USA, Greater Toronto paka Ottawa, guno omukolo gwammwe. Sound gulugulu. Bino no bitegekeddwa Orlando Events Talents Limited.